Kale, mwasuze mutia mujebalike jarero, mwebali nyo kubanga mugo bilira. Nze Salinda Steve, kubanga tempo zintele de ziba za mugula oba ya mugula. Chonache chiri, kubanga tempo zimbawama uli la genja ulo, wano muyuganda no kweto lensio na. Mwebali nyo abagena maso no kubanga musubscribinga, nga mula ikinga, nga tempo zinamu abagena maso no kubanga. Muko lacho na, achimuko lo kubanga lifestyle hibira o. Kale, kakati, waliwo mchala akwatidwa polisi oluvanyuma lw'okwokya meidiwe amazzi agokya nga namulangaki yalose nga aline bawe mu kikolwa eky'omukwano yalose kye kigambo ky'olina okuteeka mbukomera yalose ng'omukozi ono aline bawe mukwano kwegamba we yazukuse bw'ati mutufu nakomwa akafaananyi ng'alabira ddala kyandibanga kyekyo bwatyo nakwata amazzi agokya n'agayira omwana abadde amuweereza bamuyambako emirimu ewaka. Abaana bano ndoza abagende bwe lumusinga bamanyanga bakadaama naye n'aba wano baba bakozi ba waka era nabo ndoza babeera bakadaama oba babeera ba maids kubanga n'abeeri era nabo baba ba maids nga ukitwale bwotyo. Kakati nono bambi omuwala yabadde amanyiddwa nga Angela Namayiga, actually yadde tamanyiddwa amanyiddwa nga Angela Namayiga kakati ali mu kupocha na biwundu era yatwaliddwa dda mu ddwaliro lya Mengo Hospital asobole okubanga ajjanjabibwa obanga afuna obujjanjabibwa namaddala. Omukyala ono yakwatiddwa Yeloi Taduba onono nga mu kaseera kano kakati atemeza mabega wa mitayimbwa oluvannyuma lw'okubanga yakoze ekikolwa kino ekitali kya bulijjo ekitali kya mulembe era ekitasanyusiza buli omu eyakirabyeko bwe yakiwuliddeko. Omukyala ono abadde amaze n'omukozi ono ebbanga erikunukuliza omwaka mulamba wabula nga kitegerekesa okusinziza ku booluganda bw'omukozi ono gwe yayokyezza nti abadde amaze emyezi ng'etaano nga tamuwa ssente ze nga kwegamba omukozi ono abanja 5,000 era kyategese nti abadde amusasula 10,000 egya Uganda gy'abadde agenda maaso n'okubanga amuwa ng'omusaala gwe ogw'omwezi. Kati nno poliisi we yamukutte omukyala ono Taduba Roy yakkiriza omusango gwe yakoze oba yakkiriza ekyo ekyamukwasizza n'agamba ye kituufu namwokyezza oba namuyiridde amazzi agokya wabula yagambye nti yabadde tayina bujulizi bwonna ku ekyo kye yavunaanye omuwala ono wabula yakkiriza n'agamba nti naloose mulaba enseno nemulooza nti yakuzajja ali mulaba ebintu bimu nemulooza nti nno byakusaaga yaloose nga meidi ono aline bawe nga munaabeera mu maka jukira nti amaka gano olusaga wena mubinimeramu omwami n'omukyala kakati omukyala ono yaloose nga meidi ono ali mukwano ne bawe kakati obusungu ne bumugirawo wennyini nnyini kwega mulimu abantu nga tayagala na kuteebereza buteebereza nti mukyala wo babbawe ayenda kakati mulimu nga abantu ye ne walowooza kirowooza nti bawe ayinza okukola omukwano ne meidi nga wulira avaako kakati nono kye kitimu yagudde weyalabye nga mutuufu kyeyaloose ng'alabira ddala kyandiba kibadde kibeerawo obanga weekiri obanga kwegamba kyonna kye yalowoozezza n'afuna obusungu obwo n'akola ekikolwa ekyo meidi ono oba omukozi ono Namayiga Angela yabadde atudde senior 4 naye olw'embeera eno yali lockdown myaka 2 bali waka n'asobola okubanga afuna akacuba oba n'abanga yeeyiiya ng'aweereza ewaka obanga agezaako okubanga munnaaye ayiiya akasente basobole okubanga abeerawo kati nno munnaaye gye yafunidde ebizibu bino. Omukyala ono yakwatiddwa dda nga nkutegeezezza era mu kaseera kano batandise okubanga ate mpozi bamuwako obujulizi n'okubanga ate mpozi bakola okunoonyeza okusembayo lwaki omukazi yakoze ekikolwa nga kino. Kale bannaye abantu mukendeeze obusungu obwettumbiizi kino oluusi kiva ku busungu obwettumbiizi nti omuntu wafuna ekimunyiiza talowooza kiddako talowooza kijja talowooza kibaddewo ebiseera kyekyo obwongo kibumuweereza essaawa eyo kyakola naye ng'ate oluusi bejjusa baami kyeba bakoze. N'ekyokubiri otandika otya okubanga ate mpozi okkiriza mu bintu biyinza okulooza nti tebisoboka na kusoboka. Tetuganye waliyo abantu abaloota ebirooto nga bituufu era nga gyebiri abamu ne baloota ebirooto nga bituukira kubanga ebintu bino byonna gyebiri waliwo omuntu nga waloota ekirooto kituukirira abantu gye bali awo ne wabaawo oli nga waloota ekintu kiba kyabaddewo abo nabo gye bali ne wabaawo oli nga waloota ekintu
nga wabawe mbere gendo kubeerawo nabo gye bali naye si buli omuntu alina ekitone ekyo kubanga kiba kitone eba gift kugamba kiba kintu kyanjawulo Katonda kyabakuwadde niwe oba tokirina nga golota biroto binoolota nga basezi bakugoba noolota ababbi noolota ngaokuse noolota abafudde kyokka nga balamu kati ebiseera bisinga nti tetugendera ku biroto bino waba Katonda takuwadde nga olina ekitone ekyenjawulo okubanga olina okuloota okwo okw'enjawulo kubanga bangi bakuyina ni ate bangi bakufekinga abantu balooza nti bibaawo kusonga oluusi tebiba bituufu kakati waliwo n'engombe egamba twekwesiba ku birooto kati omukyalo nayinza okuba we yaloose ng'oluusi abadde oluusi alina obubeera bwera bwe yeekangera naliba ddala ndooza nga kituufu omuwala onalaika alina enkolagana ne bba kwe kukwata ebintu ebyo bye yakoze ebintu ebitajja mu myaka gye bitali byansa bambi n'ayokya omwana w'abandi oba omufiiriza future oba omuleetedde obulema bw'atagenda kwejjako so ng'ate ggwe ojja kulowooza nti no weetonze era bannaye wejjusa so ng'ate ye munaye olamu oba obwonoonye kale tukendeeza obusungu obwettumbiizi n'okuteebereza si kirungi kuteebereza mala kufuna bukakafu olyoke oyogere ky'oba oyogedde oba okole ky'olina okukola naye bw'otafuna bukakafu ebiseera ebisinga munnange oba ogenda kutomera kale kibi nnyo eri omwana ono naye nga tumusabira asobole okubanga ate empozi abeera bulungi ate embeera eyo ereme kuddamu kubanga emutuukako n'okubanga ate empozi awonera ddala kakati ate nga nvuddeko awo waliwo omuntu omu akwatiddwa wali ku Speke Road ono najiddeyo omusirikale wa traffic emmundu bw'abadde agezaako okubanga amuyimiriza manyi mu kibuga kino mulimu abantu ab'enjawulo ate abantu abamu amateeka bagatwala nti bo bali waggulu waago omusirikale abadde ayimiriza omuntu omu abadde mu mmotoka ng'ayimiriza emmotoka nga omanyi abasirikale nti emmotoka obulusi gy'aba yagadde gyakuba omukono ziyinza okuyitawo nga 10, 11 n'agikuba omukono ziyinza okuyitawo nga 3, 4 n'agikuba omukono kwegamba ye gy'aba asiimye kakati wakubye omukulu ono omukono omukulu ategerekeseeko nga Richard Namala bw'atyo tayagadde kuyimirira wabula waayimiridde oba wagezezaako okuyimirira ajjayo bujja pisito agirage omusirikale wa polisi noza omusirikale wa traffic atye aloze nti ono oba gwe nyimiriza musirikale oba gwe nyimiriza wa magye kamuleka agende so bambi n'omusirikale wa traffic yuno ategerekeseeko nga Clement Omoding asobodde okubanga akalambira n'amugamba yimirira ssebo era oluyimiridde ne basalawo okubanga ate empozi zono bamukwata olwo n'agenda okubanga awozesa oba awoza lwaki akoze ekikolwa ng'ekyo kubanga toyina nsonga lwaki oba ojjayo emmundu ogiraga omuntu oba ogisonga muntu olw'okuba oli musirikale ate ng'akuyimiriza kubanga traffic officer ye takola ku wamagye takola ku wapoliisi takola ku muntu wabulijjo wabula akola ku bintu byonna ebiri ku luguudo kyeza nti avunaanyizibwa ku buli kidduka ekiri ku luguudo oba kyawamagye oba kyawapoliisi oba ambulance oba buli kimu ye aba akivunaanyizibwa kakati toyina nsonga lwaki omugirayo akamundu kamulaga wabula ate kigenza okubanga kizuulibwa ng'omukulu ono abadde gyeyo akamundu oba gyeyo akamundu okubanga akalaga omusirikale nga talina nakakwate ku mundu era nga si ye era kizuuliddwa nti ebadde ya musirikale omu oba munnamagye omu retired captain Joseph Kamusiime ono nno nga yabadde amututeko butwazi oba ng'ono abadde driver w'oli omusirikale nga badde amudropinze wali ku Serena olwo nno n'akomawo ng'emundu yagireseemu ono kwe kugezaako okubanga agimulaga ndoza ngagamba anze mbadde nvuga mukulu anze ndi driver wa mukulu ebintu ebitakola muki mu traffic policies oba mu mateeka aga traffic kubanga bo baba ku mulimu tebaliiwo kudumirwa bakulu tebaliiwo kuba era omukulu Hassan Kasingi omu ku bakulu mu police IGP avudde n'agamba nti banaye aba security abakozesa embeera eno ey'okuba nti ba security kibi nnyo era temulina kubanga mukikola naye ono abadde akozesa lukujjukujju nga n'emmundu si ye wabula nga driver w'omuntu alina obuvunaanyizibwa ku mmundu eyo kale nno ono akwatiddwa era agenze kubanga ate mpozi avunaanibwa ogezaako okubanga atiisatiisa n'okweyita kyatali mwebale nnyo okubanga mugoberera nze salina sifa kumata kumira mpeera assalamu alaikum warahmatullah.